Kaunyemo tugamba bugamenti no unakula abakyala tuli mukwenyumiriza mu naye tulina abakyala ebizibu bitulumanga ffe nze ngenda n'enjagala omuntu oba ogenda sinze nzeka lwaki abantu be tubaagala tebatwagala naddala abasajja tubawa obulamu bwaffe ne tubaagala ne mumaliza nga mutumenya emitima abakyala twegumye tutya kuba si ffe ffe kabali wano n'abali ebweru eyo walogo bakakuba emiggo walogo bakagamba dde ewammwe kyokka mukyala lunaku lwaffe sayagazi sibogende ewanyoko abakyala tugezeko kuba independent. Atete tuzale, tetu ufumbirwe. Kuzale, uteka wabu tesi na uzala. It's very simple. Na henga, tugeza wako wa independent. Ekisinga utumanya abacha, let me tell you something. Kubela dependent. No mutima kwa agalo mutu, but once you're busy, you can survive. Katinga, Zubeda Byantalo depression. Nemugamba, not everyone are breaking up no mutu, are going through depression. Shitegera. But once you're busy and you have business going on, oba, where you meet it, they watch your chigamba, right? Sweet, bali bakuchaye ke byaddala ngomuntu baddo mwagala. Byaddala nenkaba namaziga. Nenkoma one ninnya nnyonyinga njagala kuvaawo ko just. Linda ko bonyigo linyanyo. Chatuliko si choliko. Ono chatuliko si chaliko. Omuntu akuchawe nga wansuze na yo lina yawo. Omuntu gwamanne gwe byotuliko si byoliko. Wamannina. Wama omchala aliye ali mukulabe sawe. Bwakera kumachanga no mtu gabadde ayagala. Omugumi oti anti asigale nga mchala. Nga bamuchayi nga mtufu awulira afa. Jinza tani kila wanza abata manja isemu. Ngoore chisemu ko? Yes. Aha, katu wabo tani kila. Ngoore chivamu otia. Raji mba uyagala nkunyumize nga wanzi wena chivamu. Wagala kumku watasipini. Chenyi zoko gila nti, abachala tuwe suri lidenyo. Kwe ya gala, netuwe malamu nyo. Okwagala abantu baffe okwagala ya like ntino oyagala nnyo omuntu oli gwe notefaako exactly yeah. Okay inda gwe muba muri nga muri mu relationship it has to balance tuleke nnyo okwemayira mu abasajja nga twerabidde kiki kye tuli at the end of the day tuyina insurance and it's gonna be there for forever watya bwafanga olabika bubi Atenga na mwando ino kubango onyirira. Wafuna dako mnanga, tobo na fagu. Onkole dako, onkole dolo nako nina, wafuna dako. All in all, abachala bambi, tuwelezemu no kwe ya gala nafe wa denga, tufanyo kwa gala bambi bafe. Tuwa gale, nenafe tuwe ya gale. Welekele yo, this is for my self-love, just in case. Baba nyiza. Sweet, Zubeda. Abachalo ba magezi ki wago wangambira wombu nzeravu eno bwe yono neka munga kwate ndala ananga bwendi mangamba bakuchalo naye ndi mulamu ndi anywa to missing ako cha msana de cheguru na nze nina che nakiriza ntinga bove wa mama uno msibula nti mama ngezi ngofunye mtu go sanze Kampala no bela naye mama we yakuzala nakukuza ato cha inza na mukubira kasimu kati ngo sanze busanze muntu kiriza nti nayo so asobola kulekawo oba nawo so mulekawo tuino igo kukiriza nti okuchaiwa je kuli otyo just in healing process eruma ne tuino jimanyira okay ne insurance ntufu eyo mchala joinza okwebeza bane mchala msaje ataenza chawa mukazi achala biko bulunji eh atainga ina mne kumagezi ne sense tegerera eh we got to beleza mukunda endabika yo che kitibwa banange ofanyo ku msaje ne wera bilanti abaka ne wera bile chizigo ne wera bile akavi ayagala koma wera sange bilunji abakazi ba upgrading anya basaje ita upgrading omsaje ali ku degree soka uchali ku pisebe nagenda ku masters goli yao kula masuti kati aduka ku phd nga chayagala kwa p7 ukakasa nedda segeza mulinyi senga weri nyisa ogula perfume nagule ye 5 gula yake 2 it has to balance ya gula perfume unyangange genga unyanga malaika kwasa ino unyanga malaika gwengega kuleke you guys no si changu okola okwesonyo omuntu gobando mwagala Ata katogenda kwetta. Sweet, biebe oli byagament process eruma. What I would say is whatever way you can handle it that way as long as the way say. Cuz abantu bakola binja bambanywe njaga bamu beba kandu mulala bam like it's different for everyone. So to wali wa formula anti yeno ekuletera okwesonyo omusa. Tujaguma tujabagumira basaga.